lwaki industry yewaka ejjudde obuvuyo n'entalo ez'amaanyi naddala mu mwa abayimbi kirekawo mu abayimbi abato abalabira ku baana abakulu abasiba balwana ekya neggulu bwe kinyuma omuziki gwe Uganda gwazimbibwa ku gundi ezo okuva mu bakafeero olwaki tokera n'okuba bano b'owangala nabe bano just beekwekakweka singana kubayo ddomu tosobola bayigga kukiva mukunoonyamu naye nga nkubeera ki nga bankoze ekinziba n'abayimbi bamuno siina gwe ninako wadde ki maani bana abayimbi bamuno bali disciplined oba tobamanyi bali disciplined nnyo oba tobamanyi Mamanya, take a team to Linambe Martins of Watoma. Ninamba Moja, ten in Nagu, now as in Nang and Nekuka Yang and Kolabiang. If I was watching the Sway Waka Judo. And Songa Music Yabuze, but Wagalako Kumira Mauri Bakuba music in Ekatikan Kobori. A chin to Chino, Uganda.